Utile binaje msiziro kubera ngate mugoberera. Welcome yet to another edition of Fahad Prodigy. First of all, nyongera kubera ngate bebaza mwabaka twegatako mubalidela kubera ngate musubscribe inze. Tewera biro kubera ngokona kade akadako kali awe bali ngomanzo kubera ngate subscribing awali. Kaja kwelita options satu kuona option esoka. Era ngate all notifications zishino chitegeza nti buli wona boberao ngoina kadata oja kubera ngate ofuna ka notification nti kakati waliwo ate chipe kigenda maso mugwanga Uganda. Kakati bitu binye bigenda maso mugwanga Uganda era nga mu video eno tugenda kubera nga tunolira ebintu bibiri. First of all tugenda kubera nga tunolira ensonga za Honorable Nyamutoro wale bifaananyi byafulumye. Nyamutoro ono yabadde alina ekifo ekimu ekisanyukirwamu naye ebifaananyi ebyafulumye yabadde ali mazzi naye ng'engeri gy'ayambaddemu ekyamazima abantu abamu tebyasobodde kubeera nga bibasanyusa nga womanya abantu baffe okola ekintu kyo mu bulungi onyumirwa oli mu vibe yo ate abantu abamu ne baga lwaki yakozewa ati lwaki yakozewa so ebifaananyi byongera kubeera nga tembikuteerawo n'akatambi akalala kakwatagana still ku Nyamutoro nako ogenda kubeera nga okalaba. Then nekivulu kya Bobi Wine kyabadde London abantu no bakyayogera ebigambo bingi nnyo era nga waliwo n'akatambi ak'enjawulo kegenda okubeera nga nkuterawo awo. Always comment section ebeera open era nga oyina eddembe erikuwa ssemateeka okusobola okubeera nga owandiikawo comment yo awo wansi mu comment section gwe kikyolowooza ku side yonna naddala ku bino byonna ebiri mu katambi kano. So as usual video etandika nakugikumamu muliro beera nga olikinga sharigirako abalala eyo mpolampola basobola okubeera nga batwegattako. Fahad Prodigy komuli obutambi buno kambo baterewo ate ngende mbaletere amawulire amalala temuvaawo. Rema w'amaanyi mu ggwanga lino okusinga Fiona. Teeka Rema ne Fiona Nyamutoro ku minzaani. Ani munene anti obunene bwe buliwa era obunene osinze okwogerera kankwesa kino ekigambo ani w'amaanyi ngenda bigana Rema asinza Nyamutoro fem nti nno mbadde saa Kalifoso okwalindako anye bulungi Kalifa nkwe time ku misleading abantu abantu amasanzi gagenda nnyo gazo genda nga mazo kwogera nedda amaanyi bisatu byamusinga amaanyi kale nze jogedde maanyi galiwa bateeka ku bombi ani w'amaanyi amaanyi mu ki yotegeeza ki amaanyi mu linnya ali popular n'okumulaba tumusasulira tuwenja mu industry ene waffe nti mu industry yaffe kale buli omayimire mu industry ye oli ayimire mu industry y'aba minister parliament nona ayimire mu industry ya music bwe tubaleeta eno mu music ewaffe Rema w'amaanyi. Njagala ngoba mbukatuli kyabungo bye munalabye papa ku stage lenga akubye akasuuti the black pope Bobi Wine yali adde emmere is so small mutonotono si yoli alinamu mwenye alinamu ebbeeri mujukira videos yakola ngezo nga bogere masembu yamuleetanga bevuma ne bebe kule alinamu ebbeeri nga sunasuna enywanto yalina ekifuba kwa pressure ebyo nabya gwawo politics kati ali fulaati akyali muddugavu Guy Eva abeera asimayiringa natulide Guy n'engamba oba ndi ku TV obone Guy bwe nalaba nga Guy byonna brand yakyukakyuka dda Guy wa tabu nga Guy wana mutunuddeko kkobe nga njagala just mutunulire mu maaso mugambe negwe wacha wewe nenga nemutulira nemugamba fada pu nga njagala mutunulira maaso Bobi Wine yategedde ekiro ni mu musika eriyo mutunulire mwenti maaso mutunulire mu njuba mugambe oli kumuzuulira sita teyampadde na chance mutunulire mu maaso n'asooka ayiwayo simayiro engamba n'ayiwayo simayiro n'engamba ayina simayiro muzo gamba tabbangako alina simayiro nyizo gamba tabbangako batali azamanyako mu buvubuka bwe ng'akula ate nategedde waki Babi yalemera kasajja ako simayiro yatadde bwati simayiro wedda agibamme we yandabe nengamba zayo toletera buzibu wakati awo yabadde ate andeetedde obuzibu okunkuba obutayimbwa mulanda yabadde andeetedde obuzibu okunkuba obutayimbwa mulanda ni alina akayimba ke yagenze n'ayimba awo nga ndaba mukazi wa Simayiringa n'amuwa bukiisi buno budisi Simayiri to you bannange
nenda banga omulanda ni wabeerawo omusege gwonna bino nge bayimbanga eno ne guteega bena misege giteega abayimbi gibazina. That was every girl's dream. Ebiseere usaawe eyo buli mukazi yabadde awulira atonnya wansi oyiro njagala kakwata bwo ati nenga security kajaja kalina security ono sibe bano baguli sibe bamulya nnyama bosobola okwakisesinga n'omukwata mu ngalo ono alirwa dikono mulala byakyuka si oli ow'endongo natuse ne ngamba dalla era bebe kulu enakukubiramu kasimu nkubuuliremu lasita kino kyadduka tuyinza kukisanga bannange waliwo gaye yavudde mu Amerika kyaliwe bamuyita Megadi. Oyo Megadi musajja mukulu naye bannayanyirira. Megadi atuyana bwati omutwe yenna amasabasomo babeera balyazimu babadde ne combination ya mikwano gye busekitadde bwabadde bulinga musajja ng'alina obusajja buddaani magic nga buli wali bwegeziwaza jase bunyirira bukuba ebigoma obusajja sebo bwa positioninze nenda abandubyani wakubye ekigo ndubyani yagenze n'asooka n'akuba kino ekikuli ky'abanaggana ne ngamba la haulaati nengamba la haulati nezireeta omukazi yabadde oba omulala avudde wanga zeno bbiya nangamba taata tunywemu namugambye ani ano bira desperate nga zeno bbiya mubikkule ayagala nze munye namutulire ngamba bambi nga muzerire yagamba tebasobola temulisobola temusobolangako genda wenenye kula bweyagala kunzita yazina ebigirasi balina bebbiya byabwe bisiba bye babiyita eri mutembenyamu obuzo ebibbiya wedda bitusinga okunywa wasikuba bamuyita bati oyo aliko obugundiggundi obukufukuvu biba binene biringa ddirudo erandani naye ekirala kyennalabye mu bantu beerandani bbiya yabajjako abasinga baakubwakubwa dda bbiya yabajjako abasinga banywi banywa bo banywi balina ebibala kati ekyasinze nze okunsesa oba kinasinze okukkiriza musajja nti kakoze ekimu sigenda kuddamu kukiraba kino ekimu sigenda kuddamu nze kukiraba mu byafaayo. This was one of the best show. Nze nali manyi Bobi Wine tamanyi kuba live mama nyabwedda akuba kikuki nga nno ndi wali naye nga wali ebikazikazi bipima bibebya ebinyirira tebampadde omukazi omusajja DJ namunziba kusagana kumwogera DJ ne DJ oyo yegeziwaza DJ yefudde mukwano gwange ne bampa omukazi agenda okunzijja mu lolo night long gwisagala kuwogera nga omukazi addanyirira DJ yasibibwa akakukuluse bwekano omukazi amukwabudde kati ne bannanga abantu beeranda ni mulinamu emize egy'ekidongo omusajja labye enkutte enkudi yange ngikubye ngitedde wali ngitayiti maakize nangamba tugende mu after party netugende padidi mu after party utwatuse mu after party so mu after party gigenda okubeera omusajja kumbwe alina pulani wentamirira akwato oba yagamba ekyomuwala oba yamugambye agenda kufiira taxi vibes iwe katufaanana we katunula vubuka kayanga bambi kali awo baby face kito kya Bobi Wine kiyanga kyabwe kiriyo kiyanga kiri playful ali awo alinga mwana tamanyi nchake he's just a boy. Taxi vibes just a boy. Sina musajja mwana bitaravuga kwa samulabi because singale yabadde nandibadde mubuuza but samulabi no mulala ogwe nalabi big eye performance yes style ya big eye jayimaze zizo zisategeera awogana nnyo ku microphone sibawulira ekirimu ali mulingana mungi ani awo gwe nalabye kubayimbye Megadi executed kuba yomanyi always yomanyi 7-star general Megadi anyirira nabagambe Megadi anyirira ne big eye oyo mweru nange bulijo njayo kulaba ne Jojo nalabye ku Jojo ketteire yabadde alina byatunda awo ne mugamba yegwe Jojo nangamba yinze Jojo era ne mubuuza ko mugamba je baleko Jojo yabadde ataddawo mudala gwe alina byatunda bangamba yoyo Jojo ningenda ne mugamba mama gwe Jojo nangamba yinze Jojo
gulamusizza sayongeddeko kirala onaye mulabidde emyaka 10 jo simu meeting yabadde ali awo Jojo naye yadde yakubye nnyo make-up Jojo yadde ambadde nnyo make-up ng'afaanana si waafaanana Jojo waafaanana bulungi yayongeddemu yazanyirira bulungi nnyo okusikiriza amakasitoma okujja okugula ebintu byabadde awo nesigundi ye byatunda adde alina ebintu byatunda awo nga wano muyingirako entrance naye bagamba that is Jojo Ketteera ne mugamba gwe Jojo Ketteera nangamba yenze Jojo Ketteera mugamba kale negenda maaso nesikamu mugambe muna namulabe nga kabona kagize enkulinga sibi katika kubya obuguli kayina sebe bbeere nekambuuze ekyayagula muna n'oyo omuvubuka kyali ki nja kuddayokko eri mutembeyi nkodde n'okukolamuko surprise attack akalinako nyinza okka tujja kwogera kawala ako nakalabe